Ochari kuyuganan lifestyle amanyanze sega omulishid nga nkoze no mwami ediga bikirifisali mu kisera kineno tuli wano emutundwe ku madala ewali Calvin Migrate tugenda banga tuwayawaya mu buli wiki tufuna ye mbozi 2-3 nga tunnyonnyola ku nsonga za mwe bankuba kyemwe nabali eyo mu Middle East Nemu America tuka yo. Eh, atabaliwo mukoba cheyo yatave. Aha, yonayo nanga tunyonyola ezimu kunsonga. Kale kamusabe ye yanjule. Ah well, muli muti abaganda bange abali ku Ugandan lifestyle. Mukola kya manyi okutuwa obudde bwamwe ne muwachinga ne musubscribinga ne mugamba bannamwe nti abakulu balese ebirimu amakulu. Kamba jukize nti COVID wali kubiriza bonna abantu babali e Uganda kula nti bambala maski nokola social distance. Kubanga urade webuli atera kwa dala. Nenga ndi musanyufu na teo kubanti tuliwa muku Ugandan lifestyle. Ya bantu wajukize Calvin Cares. Ah well, tubera wano kulabanga tuya amba abobo na abaine biziwe mitala wa mayanja. Kubwerele na abobo na abagalo kugende wiru. Nga abaita makuba matufu kukwe wale chikukusa wano. Ejo jemiri mojefu. Abantu bakunonya nnyo era batukubira nyama simu nga bebuuza bayinza kufuna batya abataze eno mutundu nga baleyo bweru. Ah well, bobanga oli bweru nga weetaze services zaffe oyina buzibu wa bweru teweteeka muguwa tukontaktinge ku WhatsApp enamberi 0757986069 gweteeka mu enamba eyo mu WhatsApp yo kola complain yo oyina buzibu ki gwani. Uchibulira bulungi oyina blaza oyagala kumusupporting ngo yita mofa agende bweru okukola enambe ya WhatsApp gwe mugaso gwayo ikali ensonga yaffe eri mudire esooka bana bangi nyo bagenda okubekyeyo na bagendedde mu kampuni ezenjawulo naye batuukeeyo ndooza ne bafuna famire nungi ezibasasula akasente akawerako lwaki webadda ate tebagala kudirayo mu kampuni ekyo oyagala okutegeeza nga bazze mu bifo bye bimu bye baali bakoleramu yes. Abala ne batetenkanya wabanga badde Saudi n'agamba kangende e Dubai. Waliwo omanyi kanchiite nti abantu buli lwaba mu kintu alowooza nnyo nti ayinza kufuuka kyo okitegeera tufunye cases nyingi nga bannyinaffe abatambula obulungi ne bagenda makampani okukola ebweru ate bwe baagala okuddayo ate ne bakukusibwa ne weesanga babbiddwa ne twewuunye nnyo Abannayuganda enkula yaabwe beeri etya ekkuba ettuufu erikutwala ebweru olimanyi era wali oligendeddemuko n'otuuka mirembe naye ate oyagala okuddayo mulundi ogwokubiri ate oyagala kukozesa ba social media post z'osanzeeko oyagala kukozesa bantu baŋŋambye naye nga naawe ogimanyi bulungi process ya kampani ensonga endala lwaki abantu bonna abayitidde mu makampani tebaagala kuddamu gayitira mugenda bweru process mpanvu kampani gyetwala okutwala ebweru okiwulira bulungi nti human trafficker ono mwana gwa amusanze ku street process ene ya government vetting Interpol clearance ebintu ebyo na government gye yateekawo ng'emiziziko okutrackinga n'okulaba omuntu atwala omwana yaani jonna ono amukukusa ajibuuka bubusi abantu bano bayitidde makampani okusooka tubasanze nnyo nga tebaagala kuddamu kugumiikiriza process eno kubanga baali bagirozezaako okitegeera bulungi kubanga omuntu okuyita mu kampani kimutwalira ebbanga akaseera kubanga waliwo emitendera gavumenti gye yateekawo omuntu ono okugenda ebweru kukola ate gitwalamu kakaseera kane weesanga omuntu yali agirozezaako nti mwe nali ngenda mu bwakadaamu oba ku mulimu gwonna nayitirako mu training ne manya nti kampani kampani ngamba jangu okole Interpol vetting ebyo byonna kaseera omuntu n'alwana emyezi mukaaga naye nga ayagala genda bweru kukola n'okusukkawo oba babeera batya batema kasente kaabwe ekirala vane ku ekyo ekyokubiri ng'oggyeko process omuntu gy'amala wano ng'akyali wano genda ebweru okuyita mu kampani n'okuteekako sente human traffic oba abantu bano abakukusaba nnyinaffe muganda wange engeri gy'abantu tali kuliyo ye kyamuggyeeko kyamuggyeeko ojja kwesanga okuyitira mu kampani ogenda ebweru ku mulimu ogwo wawabweru ojja kuteekamu sente ezisukka miliyoni emeka esatu kati ono akukukusa olw'okuba naye akulimba bulimbi ayagala kufunira visiti visa erikakadde kamu tagenda kufunira employment ayagala kyakuliddeko kyonna akusuula e Dubai yayanireeyo
omuntu oyo akujjaka akasente katono nyaga mbaleta yobo kade ubini nze nkutwale Dubai ufuna omulimu omulungi kumba akuba bubi oshega so basoso wazanyo ne balimba abana bafe ne babasalira ko kasente ne babajjamu na amageza galooza nti ona kutwala netali trackable teri muntu uwona ngofunye kizibu bweru wetu jja kutandikira kati omuntu oyo abazeeyo nga azeeyo nga je wafuna ekizibu ani abamuvunanyizibwa ko embassy oba ya well kankujukize nti embassy mu mawanga gonna jeri ivunanyizibwa ku muna Uganda oba wajiotya oba wagendo otya kastoba ngoli muna Uganda embassy kuvunanyizibwa ko buterevu oba wakukusibwa oba wayita makubo matufu oba wagenda kulambula oba wabuka bubusi nogwa mu nsenyi nenga oli muna Uganda wonna woli embaseyo ekuvunanyizibwako buterevu okitegeera bulungi naye embase ate naye ine emitendera mwekwatira ensonga okitegeera bulungi tukisanze nnyo nga banyinaffe bali e Dubai n'amawanga amalala nenga bali ku embase kwe balajanira nenga embase kugamba nti ensonga zaabwe za leba okitegeera fe tetuyingira mu nsonga zaaki Zaleba. Embassy za Uganda mawanga manji tezili empowerage kubanti ziingira mu nsonga z'emirimu. Tezili na dati leba atachi ku embassy ezimu. Nsonga bonajja n'ensonga zo baina kuzaayo je wakola ki? Na dala mawanga ago je batakiriza bana Uganda kugenda nga bakozi. Bajja kukusogendeyo. Ne bonafuna obuzibu n'embassy teyina capacity kuyamba kubanga omu mawanga ago temukirizibwa mu baki. Bakozi ngemba se kyesobola okuyamba ko kimu kukolera mpapula kukolera mpapula zikuogerako mbwe babanga toyina passport naye ate toyina buyinza bukufulumya kubanga olina omusango gwa leba gwoyina okuddayo omalirize ne mukamawo kati mu kintu kineeno ani asingo kifunamu ono omuwarabu atatadde munnyo kasente kumujja mu kampuni oba kati waliwo n'ensonga endala era gyendaba ekintu ekigenda kidevelopinga banyinaffe bwagendera mu kampani n'akola ebweru omulundi ogusooka bwamala ku contract ye bosi wa mugamba nti komaweka naye toyitira mu kampani cause waliwo charges abantu bano ze babateekako n'amateeka okitegeera bulungi namwe mukimanyi bulungi nti maybe ava wano nga ne transport ya mujje mu kyalo okumutwala ku kampani mutwala ebweru bamusa sponsorinze okitegeera kati cost yeno yonna yonna abakoze process bagikwata ne bagikuba mukamawe okitegeera ekyo kyowulira abantu abaagala okwogera bye bwagala bagandi batutunda naye labira nti okuva ewaabwe mu kyalo okutuuka ku kampani waliwo yasampo nzalinga olugendo olwo n'okuva ku kampani n'okutuuka ku kisaawe entebe waliwo yateekamu essente ezo okuva ku kisaawe entebe kutuuka gy'alaga waliwo abateekamu essente ezo so abantu kye bayite kati kosti eyo yonna amakampani gagikwata ne gagiteeka ku mukama w'omuntu ono nti omuntu ono tumulese naye input waffe yono osegera so mu lulimi olwangu ngu abalala abaagala okubiyisa mu bwangu kye bayita okutunda osegera naye nga sente ezo ziba za process omuntu we kwakola ki kubanga bangi abagenze bwenu nga n'amakampani ge gabakoledde passport kati nkugamba reality okitegeera nga n'amakampani ge gabakoledde reality kati sente ezo zikoze passport na biki gw'oziyita zaani gonna charges ezo baziteeka ku bosi wo kati bosi wo jukira bamuteeka ko charges bongeramu nakabwe kubanga tetubana sibana ba kitaawo nabo bateeka mwakabwe akokusigala mu business egoba ndi twatadde mu bwezi ne bwezi wagandi yatakutadde milioni musanvu runayongeramu etaano afuna yemeka ekumi n'esatu akimugeddezeemu oli naye afuneko okitegeera kati omuwarabu bw'aba akwekoleddeko process direct olwaba asazeeko ba bulooka manya zino kampani ze Uganda woofiisi zaawa bano ba agent aba bakoze ki aba asaze cost si bandibadde bamukyajinga sente zino ze bakutaddemu na biki olwebyo n'ababi bypassinze nga abala visa na ticket byokka naye ate kya bulabe wadde nga cost zino zeeyongera nezinyigiriza abawarabu naye ate era kituufu waliwo n'amateeka agabafuga bwe baba bakwataganye na kampani zi
Ekisookera ddala gwe bwe banaakutwala ebweru nga toyise mu kampani olw'okuba boosi waakukubya akalimi asobola okufunira visa zonna n'oyita bwoti paka lw'omutuukako teweerabira nti oba tosayininze kye bayita international employment contract. Jukira contract yeno ebeerako omukono kampani yo, kampani yekuvunaanyizibwako mu ggwanga gy'ogenze, kubeerako stamp eya ministry ya labor kubanga yeja approving okulaba oba eririyo omuwarabu byataddemu nina abaana basatu bino bwebiti bituufu omuwarabu location ze ne numbers ze na buli kimu kyonna nti ddala contract yeno ya verifying bwa ministry yeri kubeerako ministry ya Uganda neyeri ne kubeerako kampani ye ya wano neyeri kuwe international employment contract. Enono ye kuyambo kugaidinga ku biki byogenda okukola bwaba ku violating zeno gye batwala mu kooti ne basuwinga omuki omuwarabu kati ekyokubiri kubeerako boosi wo naawe omukono gubeerako byonna kampuni yebikola ate kye nkubuulira lwaki wadde bongeramu ka costs naye ate kikuyamba gwe kubanga waliwo international employment contract ze basayininga kati ebyo byonna omuwarabu bwakuba akalimi nakugamba nze kankuteremu biki nkulete direct nkongezemu ne kasente mwanyinaze ofiirwa insurance ne kakasente bakabongera yes bakabongera nze mbalabye nnyo abaana nga babazaayo olya muyise Dubai ku visit visa n'amaliriza ngaze Saudi ku visit n'amukolera direct naye ekyobulabe kiri kimu nti bwona afunirayo obuzibu ebwerweyo Bosi wote lya mukwata ku mukono ajja kusula kasasiro. Ati ngo leda baya mulabe ndi. Ati obibuse bino kandi chenku gambo olu che bayito kuwo uninga omuntu nga teri akuba ku mukono gwe ya mweretera olabo muwarabu akujoga akumanyira asainize ne contract ne ministry ya wano neyeri ne office ya wano neyeri nga bali mu ndagano. Naju nakujoga. Ne bwaba kutute direct. Omanyi otya oba omuntu ono akutwala direct. Boosi woyo yakyusiza mu birowoozo byayagala kiwoowoolo kyo. Okitegeera? Okimanyi nti omuwarabu asobola okukolera ku paperwork direct n'akuyisa eno n'otuuka naye ng'alinawo omulwadde awo yeetaaga ekibumba. Nga takyayagala gw'okolebwa akadaala. Ate kye nkugamba abantu bana be tutamanyi balina ebigendererwa bingi eri bannyinaffe ne baganda baffe. Bw'aba asazeewo okubeera direct gy'oli nga tewali muntu mulala yenna ayingira mu bizinensi eyo oba pati ndala. Bera mwegendeleze nyira manya nti muyaye kati lwaki ate bwe bama walufuno obuzibu nga bazeeyo bokka ate bawanjagireyo kampuni ya mtu wala mukusoka andi one omuntu abera desperate olwazabiri nenga ate yera bidenti aina kye yabuka okitegeera bulungi ozabiri nenga wera bidenti aina kye wabuka omuntu oyo kampuni ya moku kwasa it's very fine nebwe waddayo wakola volongoto wo okimanyi bulungi ndi kampuni evunanyizibwa ku muntu emyaka ebiri ejiri mu contract. Okay. Era bwabaji mazeka ino kudda waneka. Uganda. Iye wake Uganda demu kuyiya buto. So gwe boyiya ne boss wone balaga nti wakoma we Uganda. Nokola human traffic wono de bwe. Company batevunanyizibwa. Ne bwoli raja nokwenkana wa company tevunanyizibwa ku mivuyo jo. Oba basinga batya. Nti wanadamu nayitira mu company. Atayinzo okugwa mikono jo muntu omukyamu. A company wano waliwo amateeka agazifuga. Okitegeera? Ntera nnyo okwogera ne bannyinaze naddala bali e Dubai. Nga bafunye ebizibu nga baana. Nye mubuuza naye kati gwe waliko Saudi myaka ebiri. Ekyakutwala e Dubai kiki? Okugenze bulungi e Saudi bwe wafuna obuzibu kampani yakomyawo. Ekyakubigula n'omuntu obuntu gw'osanze ku street, gw'osanze ku Facebook kiki? Ng'olwo ne famire temanyi yatwala muntu. Naye nga mu kusooka yagende Saudi agendedde bulungi mu kampani. Bwe yafuna obuzibu, famire yagenda ku kampani omuntu n'addizibwa. Naye abantu baagala nnyo ebyamangu, Abannayuganda tebafa nnyo ku life insurance. Anti abamu bagamba ne kampani tezifaayo. Kituufu ekyo, naye amateeka gasigalawo. Sirabangayo wano mwana wa human trafficking yali alajanye kubanga nibibirajanira tebabamanyi. Nibibalajanira tebabamanyi. Nze wano nteekawo ne sente. Anamba y'abaana abasinga okukusibwa ogenda e Dubai, Iraq, Oman, wa tomanyi linnya lya muntu yakutwala okuleka eryo lye yakugamba. Yes, ne gyasinzi tomanyi. Kati abakubiranga asiranye. Bibeera wano ku simu nene, nkuweereza tiketi, nkuweereza ekyo, ogenda okulaba omuntu atuuse ebweru. Ne mubuuza nti yakutwala asangibwa wa. Omutume Masaka ku bigere okuva e Kampala. Kale, sibula.
mubere bulungi mweraba ebirowoozo byaffe mubitwale nti makulu ate era n'amagezi mugawe bannammwe ku nsonga ze tuba tuwogeddeko. Mbagala nnyo, bampita Calvin Kayanja. Kale, oye mkulu, Calvin Kayanja.